musajja naye olwaleero kampolereze ku basajja musiimenga ku basajja bammwe totomerangako kasajja kantu buli kisiraani nganze yalina ewaka nasimuyina nguziwa kakati wemuba munenya obusajja obumpi nammwe abakyala muyina empisa embi lwaki ng'ogamba tisakwagala musajjakisinziira omuntu weba omwagadde era osobola omwaga kyona bumpi bukulemesa okwagala obusajja obumpi buyina emize muganda wange tolina kyomanyi temukyayagalira ddala kutuula mu bufumbo balaba bakasitoma mwebale kujja kammalirizeeko wano bakasitoma nti gye twogere abakazi mmwe mumpangudde anti Maria ugamba otyati Maria sirina bigambo kakati ekindeese nzize weepimemuuko naye olemerako mwami Kapiito okwepima omwepimi nange nenfuna akasente ati Maria olimba okuguba mutima mumubi okwasa bubi nga sirina sente kwogiramba sirinakola ate tebasobola kunsasula nga tesinnamaaekuba ono nebwata epima ebipimo byembimanyi omanyi minzaani eyange ntagenda nk'obukazi bumpi nga kano amanyaboeyange ekola erikoliuoe siri nkaga nawe tozitowa kale bampa olukumi lwange nza lukumi maama singa twavaayo eyo twava mizaani zaali nya eyo twavaayo onabye nava mukyalo kujja kukola era akati baka sebo nomukyala wo mumpe sente zange mwepima juzi ku mizaani yange nemugenda bugenzi wadde okusalamu okumpa sente zakiro zaffe tuzimanyi mumpe sente zaffeaniyagaatwagalakwepimaate wanvuma gwe eradde maama eradde sibeta bulungi oli otya bulungi maama mujebaleka eno maama kale buzibu ki tewali maama mbadde nze kulabako naye nti era siri mulwadde era nkulaba maama ate n'omuntu gw'oba ozze okulaba ye maama emikono gigenda gisitudde naye gwoleesa eki maama nkyeyiya okyayiya paka ddi bana nga te mumbaleemu amagezi bwe munaavaawombu maama nyumba mukulidde ku ssente zange mbasobodde obbakuza okubalabirira okubatuusaawo weetunuulire olinga ekidomoola kikapipa maama mmere yange gy'obadde olya ssente zange kwokulidde kwosomedde kwoyambala dirwe wali ozze ngo zo neetikkidde ng'omuntu eyeetongola n'ogaa kati nkuze ntuuse okubeera nzekka kikyondeetera maama nja kuleeta ddi siri mulwadde seetaaga kundabako bw'oba oyagala bakulaba genda emulago genda emulago yeeri abaagala okulabibwako mubasaasira obulwadde nze ndi mulamu nnyo osobola okwekolerera naye bw'oba ojja wano ewange nga nkyalya leeta byendya kubanga togenda bimpeera magombe
Okiwulira. Bimpe kati mbiyenze ne bw'oli kabane weeziringula n'okola otya n'oleeta engoye z'ebbeeyi tebigenda kungasa. Nojjanga buli lunaku ng'ojjano gy' owuubangalo. Gamba oboze kunsabiriza. Maama kituufu naye ky'oba omanya maama nkwagala kyova laba nzi. Saagala kunjagala nga toyina ky'ompa. Obaddamu ngamba obusajja obumpi naye mbwerabiddeko. Mulabi. Obusajja obumpi. Kunakayikandusu kayinga kutaaba. Karabi. Mukakane. Oratumala mwami wange tayomba oratumala kemirembe obukoraga notya na buri busajjo obumpi obutaina amagezi mureke emuno onyengeri je malize ensonga za mwempola mpola mwabadde mwagala kisebo badde nzize kutereza omukyala wangona yes sebo anyirire afanane nga baby nga babi mukyala bobuwaini Kamichara Bobby Wine, you're Namicola. You know, so what? Njamusiba, oh, Kaka say. I'm fine and a body. It's a chain. I told him, Murungi. I told him, Murungi. Kaka said that. Nina walk and I have vidi. Katikano, Kamituare, village tuned. Noxiba, Gubagumach. Linda go. Toina Kavira Kara. Katiakara like Nina, Kekano, Kajam Korea Dara. Kamtuwa lesa chitundu. Tuwe na mbili za mkumi sato wa sato vitano. Mkutide. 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 Sato. Kusaru nene yona. Oyakara mbili za mkumi. Mbili za beji. Mkutide. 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 Nero yogede obado salameka za bulijo nyo mviri waruwe mviri za 13 odimbye nyo leka nawe mchana ebyo tuna nabikugana ebyo tuna nabikugana gwe kati wobo kale tugende nawe ngonde tamutarune ngo yakara nese na sita kutuka ndemo kugende sita kana pe kamsele sa kwarumbi majaka chaka nozo kata ranti kugamba lero nozo mbate kugamba waneno Kati nyabo kankubuze. Ye mama. Anti munnange okyatetenkanya. Kati saagala otetenkanyize walala mu mirimu kubanga ejjo jjira bikajigaali. Njagala oyuyize wa musajja. Kuba simanyi nti omusajja bwona omufuna onojjengala enjerere iyo muleta ddi. Mama omuka agenda kujja essaawa yonna. Agenda kujja ddi. Mama mbadde nkyamwetegereza. Mama. Okola ki? Akwate endabirwamu omwo muliseemu olabe omwetegereze paka mbye nanti byolinda okulaba nti oba bigaaye emmere oba tebigaaye. N'omuwulira ng'asiri wala obusiri wazi. Ndowooza olabye obusiri bwo. Y'ensonga lwaki ojja wano engala enjereere nga tolina ky'ondeetedde. Kubanga bakwana eyo n'obagamba mbu okyabeetegereza. Nze kitaawe yagamba namwetegereza emirundi emeka. Nze saagala gwe saagala kuddamu kunnumya bwavu. Kati toddamu okulinnya wano. Nga toyina kaveera. Anti weetegereza. Genda obeetegereza. Mama nsonyiwa. Jajjange kazooba. Ogwe. Mama. Genda vira. Nenayunzizaako. Genda. Kimanyi. Mwetegereza. Omwetegereza. Ogenda kumwetegereza mpaka mu byendo olyoke omusome. Aleega amatama. Mbudeyo. Baby soko je. Ne baby. Sicha kutegera. Lwaki kutegera? Kuluri wakomangawo. Nojja na kafeera mondetede ku yogati. Nange nensanyuka ne kati sicha kutegero jangalo njerere. Tochyanjagala oba. Ndi mwavu nnyo. Ah, ne baby olabikonimba. Sicha labika. Nakugamba okole singa katoleta nange nendeeta. Ky'ogamba mu kunfuna wanfuna nga nina malakola okundabirira. Oba mu kusooka okubimpa, wabimpanga olw'okubanga nali nkola. Nedda nyabo. Sente zuli zaalingawo.
Ni katizo nata kubawo. Sada zibu zanganejo mwana mizani na mula wajano. Tuyakuwa sente? Tuyampa de sente. Aa. Zabintu vyo sicha abitegeda. Bebi ya bintu vyo sicha abitegeda. Batu sawa kunda bidiria ngamba. Niba nego tulaba nti weyonona. Ah. Roberti. Choga ulinya kati mama wange. Uri chenkana ira ndi mama wo. Robert, gwomseje yasoma ebitabo byo. Dela oroza tata je yebase. Akwenyumiriza mungo okera kumacha nonyo omwenge. Obudde ne buziba Robert. Bela serious. Tubina ograwa ibadu nesonywa muko. Munenge ndakunta kufuna sente. Neka tsero zichaganye. Nze nkubulidde mune ebintu byabijja kuntama baby. Ebintu byabijja kuntama. Sina sente kati. Baby. Kansala nabadde wano. Nagamba. Mbu ku lwokutaano atwetaage ewe mu office nze naawe. Omuntu gwe twawa obululu atatu agaza ekirala. Simanyi. Simanyi kyatwagaza. Naye nga yagambye tugendeyo babiri. Kale tujja gendeyo wa kansala. Naye owai ofumbye yo kamere njala nginnuma nza safumbye mmere mazi gago ge gali kusigiri kati kukoze tutya bobo ina sede mpa sede ngende wali emanga bafumba nkugulire kwata nkuletera ki kyogendo lye kwekyoyiya kyobogula. Ukimanyi bulungi n'omulimu gwasemba ebiki ebyatuukawo. Nze n'ebyokukunkozesa nabikuwa n'obbikowa. Kati gwe buno obusente bw'abapangisa bwe bukwematizizza ddala ddala Robert okeerenga ku makya onywa omwenge. Mpola mpola mpola. Kati ki ky'otegeeza ekyo? Buno obulamu bwange ekirawo nga Robina nekaako leka kumbuzaako emirembe. N'ekyokubiri kisaga bintu byakunkozesa. I am a man. Ha kwa mama tu nyumba. Eje kitufu na yemkwano. Nze tebinsanyusa. Gwekera kumacha no tulawo nono omwigo budde ne buziba. Gwedda mubiri wala Robert. One time. Gwedda mu one time. Onde suti adesis. Hata kuchi. Liso konfunye nawo omutwalo. Byebyo Robert byenkugamba. Bannange nze mpulira. Nedata yawo. What? Thank you. You're welcome. Have a nice day. Likewise.